Abatusa basamire tugende mu nyumba.
Tugere mu nyimba. Tukakane. Yetuyise muyinza okutuula. Yetuyise tubasabe mutuule. Naye tujemaze okutuula okuyita mutuule. Naye tujemaze okuyita tutuule. Naye tujemaze okuyita tutuule. Nabasiga tusobola okutuula okuggyako abasitudde mayiti bakiteeketeeke wano abakatuuka abafamiye tuse kutubawa omukisa bayingire mu nnyumba tukole ekiddako bannaffe bakooye abava e Nairobi abaakedde entebe tubawa budde obuwummulamu eddakiika 2-3 bave mu mamotoka n'abaga paakinga baleme kutwalibwa bwe tutategedde bagateeke mu bifo ebituufu. Tusaba tuyingize bakadde baffe mu nnyumba abali wana wali mayiti twagalawo imaamu agenda otusaaza basi kwasa omuzindaalo guno tusaalire mayiti abaliwo bwe tumaliriza neyazze nga toli musiraamu wazze muvaji.